Hey, welcome to yet another edition of Sharon with RKB. Ruth Kalibalabon Kagablijo, and Subira Chena James Zoktra Banande. Mufunamu naddala abakyala bannange lwaki bakubiriza olw'ensonga nti show zino tuzikolera mmwe naddala bambi oluusi nga muba temumanyi kituufu kya kukola tufiirwa abakyala bangi nga bafudde nga bamaze okuzaala olw'ensonga nti bamala okuzaala batamanyi kiddako ate abambi balera bakatandika tamanyi ate nga n'oluusi n'ebikozesebwa weebiri naye nga tamanyi wawasobola bifuna oluusi nakosa ebikyamu ng'ebigoye ebifaliso ne paali zino eza cotton eziriko ngozi ku ggulu oluusi tomanya n'oba bleeding naye nga tomanyi omukyala n'agenda okugira mu buli bwonna butobye yatiiriise omusayi munne nga za kiri nomo so zino programs nze nzikola olw'ensonga nti bakyala yagala tukuza abaana baffe tekinyuma maama kulaba nga abaana bo bakuze bavuddemu noolya ku ntuuyo zo olw'ensonga nti omwana bw'akula akuwa essanyu ate n'abaana graduatinga n'afumbirwa n'azaala basically nawe n'olabya dda nga mutuufu ennimiro eyo kubanga jjukira omwana abanga nnimiro nti wasimba okongodde naawe owulira essanyu so olunaku olwaleero nsaze watenezija ku sayidize eno ndi teyo ntya ebadde kitebini ate si kitebini ya wankuluku ate si wankuluku basically tuli mu makkati awo olunaku olwaleero nze bakyalireko tulabe abakyala bazaala batya sayidize bizibu ki ebyo bye bafuna era ng'olunaku olwaleero ne kati twako midwife ono ye Jocelyn olunaku olwaleero gwenze tunyumyemuko naye tuwayemuko aye tulabe biki ebyo bye tusobola okuyiga olw'ensonga nti ebisinga sobola kubyogerako kubanga ate eyo si profession yange saabikubuka newankubadde ebimu kati mbimanyi engeri zadde abaana omusanvu eyo nampisa eyo naye ate enjagala naye kenyini abenga akkatiza era ng'atwogerezaako mu nsonga emu oba endala so midwife musawo Jocelyn sayinza okukulaba kale mukwano webale kuneegatako nakumpa kadde webale kujjako ewaffe eno amiina omanyi nkufollowinga kati nalaba ng'oyogera ku nsonga z'abakyala neŋŋamba Ruth ono neene ewaffe ajje bannange because ekiri sayidi eyo gye twandise oba uptown neene ewaffe eno wansi ku muntu wa wansi byonna bye bimu munaye ebyokuzaala tebiriiko class ffenna ate omwana aluma kyekimu webale nnyo n'oluzungu lungi bwakuluma nga tewasomako ddala bwakuluma nga bannange ogenda kuntegeera mangu because okitegeera omwana aluma so munnange ensonga z'okuzaala maternal health ensonga ziri very critical era mu byonna bye twogera tulina ozoogerako ennyo era nkwebaza okuba nti kati gwe nga media person ate olina eddoboozi ddeneko otuuka wala fe oluusi gye tutasobola kutuuka naye ate bwe tukolaganira awamu media personality nga gw'oli nange profession ne tugatta amaloboozi gasobola okutuuka ku muntu yenna gwe tusobola okutuukako okuva ku maama taata family member stakeholders government national medical stores minister wa health buli omu gwe kikwatako ensonga z'okuzaala tetusobola zikwatanga ffe muntu kinnoomu wabula we need a collective voice we need all stakeholders on board bajje babeere nga bayingira mu nsonga abantu bogeddeko bonna awo biikiza nnyo interest ku taata but taata batulekerera nnyo ffe bamaama kasita ofuna olubuto taata nga asoola ng'atandika kuba ogenda kunywa ddi eddagala mugenda omuloopadi ng'atandika okuwa ssente ezo ogenda kunywa eddagala ng'ebyo naabiviirako ddala how important is a father okubeera involved mu jjani eno ey'amaama katusooke naawo it's very important Ruth because ensonga z'okuzaala it's a matter of life and death you are on a thin line bw'ogitambula wekka kimenyamu ng'omukyala naye bw'obeerako ne support system naddala ey'omwami ono eyalukufumisa kibeera kiralamu obulamu bulina engeri gye bwanguwamu okitegeera psychological support eyo kikulu nnyo ku mukyala ow'olubuto kubanga emyezi 9 Ruth tegitambulikika wekka bingi ebikyuka abakyala bano basesema abakyala babulwa otulo abakyala bayoya ani anaamugulira akantu kayoya mood swings nezibeerawo kwegamba ebintu sikaani oluto lwetaagamuko kasente ebintu bya sikaani bino okitegeera kiyamba kitya omwana munda dadi kasabeera involved bonding
bonding kintu kikulu nnyo. Bonding y'omwana n'abazadde be etandikira mu lubuto. Omwana ono abeera mu lubuto naye nga naye alaba nti taata waali psychologically. Exactly. Naye ate kiyamba nnyo ne maama nti nno asobola okubeera supported now walking that journey with the man that supports them not only psychologically but also financially. Financially luusi nsonga nkulu nnyo. Okimanyi nti nno abakyala oluusi balwawo otuuka malwaliro lwa bbula lya ssente ne babulidingira ewaka. Yes, talina za sikaani, talina zigenda kebera n'atamanya nti omwana munda yeebasa atya ali biki. Exactly. Kati mu lubuto wano throughout antenatal kikulu nnyo omwami okubeera nga waali. Nnyo support system endala oluusi bannyazaala bano bamaama baffe. Kikulu nnyo ate kyova tuba information eno babeere nga bamanyi ekyokukola balina kusupportinga batya omukyalo w'olubuto. Exactly. Nedda si nazaala asipa nazaala. Naye omanyi nti luusi abakyala buli omu alina amuwa emirembe omulabirira. Eriyo omukyala ng'agenda wulira emirembe mu mwami we. Ate eriyo omukyala agamba nze omwami ndeka n'olubuto lwamukyayisizza njagala kubeera wa nnyazaala wange. Omulala n'agamba nze maama wange sivaawo, nze sisita wange kiri eri maama ali olubuto okulonda birth companion gwawuliriramu emirembe. Era birth companion oyo tubakubiriza nti ne mu kuzaala wano mu kusindika yaba akubeera ku lusegere. Nti jjukira oluusi olubuto lukuluma n'engoye n'oziggyako n'onkasuka eri. Kati omuntu gw'owuliramu emirembe nti newoneesuula eri engoye nga tajja kujajimba oba tootye kulaba yoyo gwe tubagamba nti londo oyo akubeererewo nga birth companion throughout the 9 months even in labor. Era akuwerekereko kati luthene ewaffe sibyala akizaala ennyonga eyo mu malwaliro ago amanene gy'ogenda osanga nga omuntu maama aliko abasawo nga 6 bonna bali kwoyo webale nnyo. Eno obeera gwe musawo wekka ng'olinga ku bakyala banaate go. Kati birth companion ono omujjanjabi yakuyambako, they bridge the gap. So kikulu nnyo okubeera nga balina information entuufu. Buyita nti musawo alabika atuuse. Kubanga oba omugambye olaba akola kino mpita. Thank you. So kikulu nnyo nti ne wano mu kuluma akaseera ako akusindika waali n'omusawo waali nkugamba nti nkwatiraako wano. So naawe w'oli nga advocate olaba ekigenda mu maaso. Musawo omwana ono nga takaabye, musawo nga avaamu omusaayi mungi, musawo nga kino tukole tutya. That's the role of a birth companion. Kati omukyala ng'amaze okuzaala biki ebyo the products omuntu z'asobola okukozesa like ng'amaze okuzaala products ki z'asobola okukozesa mweno wansi nga bw'ogambye nti muli eri high end ne kakati eno wansi ku muntu wa bulijjo muntu wa wansi. Okay. Products kati omukyala ng'amaze okuzaala aba bleeding. Kiyise mu immediate postpartum. Yes. Kati bayita immediate postpartum yene essaawa yennyini the first 24 hours nga maama yakamala okuzaala aba avaamu omusaayi mungi. Waliwo aba bleeding ennyo excessive ne bafuna kye bayita postpartum hemorrhage. That's a complication after childbirth. N'ate eriyo ne bano na bleedinga nga si eri guli ogututiisa tudduke tuluma ne tugerere ogwo. But byonna omukyala ono aba yeetaaga okwepaadinga kyetwandiise sanitary towel or sanitary pad or amanya mangi. Kati ekyo kikulu nnyo. N'ate kirungi pregnancy gives us time. Emyezi 9 tuba tugamba mama weeteeketeeke obeere n'ebyokukozesa ebituufu bye weetaaga wali eri. Kotoni, gozi, bintu nkola nkaddemukko. Naye ate eno ku ground eno gyebiri Ruth sijja kukweka gyebiri munaye kotoni tumuzinga mu gozi bulungi nnyo ne tukola ki naye maama awo tetunaabeerawo mpaka ddi. I'm sorry to laugh but I can really relate. Senga wannange guno omulembe senga gwe badde nzaaliddemu ayise kaweweevu oyo yasabula nze kotoni jjukira nti no genoseyako gozi kati bulotambulaba oti gozi ate nga yeezungulula. Kyamazima gali nti gozi oyo ne kotoni tebiri comfortable. Kyova njagala ndageko bamaama baffe abeeno
ku products kati eziriwo maama Yes. zeyandibadde nazo Yes. singa oba omaze okuzaala okugeza tulina paadi omuzungu yatugonzereza ebintu lwose mbula okuddamu okuzaala ate nga nali nakoma nawe olinaze nze mo distributors yankoze yalinyogedde kinnabaana kyange ate nga nakigamba stop it naye nakigamba stop it nali nakoma okuzaala naye ku zino products lwose kati laba eno anatomic pad kati omukyala bw'omala okuzaala mba njagala nkupaadingise paadi bweti nabeeno babisobola mukwano olowooza bya bbeeyi just babadde tebabimanyi bumanya naye nga bino ebintu byolaba lwose si bya bbeeyi naaka oba oli mulimi oba okola mu katale oba oli housewife ogenda kusevinga kuzakameeza mpola mpola oteeke 9 months weziggwerayo ng'oguzeeyo ng'ebipaketi byebi oba ebi ebyo bikutambuza mukyala kwebeereramu weebale nnyo kuba kakati tugamba abakyala tolinda gavumenti weebale nnyo kale tugikubira omulanga etuyambe etyo naye katutuuka twetandikireko so kati omukyala agule paading eno agiteeke mu pakeji ye nga bw'ogula obusuuka ne ovulo ne kino kibeere mu keesi ye kipaaka kino weebale nnyo luso mpozi oli maama nakazadde kati olaba the beauty about this pad ekitali ku cotton and gauze ogambye cotton yakosabula paadi eno bw'ogyambala luusi mbula okwegererezaako ate nkulagenga nze kennyini ebeera very very comfortable ekukwata bulungi wenna ogiyingiramu olaba nti nekutta akabina konna eneyambuse paka wala kati bleeding negenda wano nebeera absorbed wano nosigala ng'oli dry ng'oli comfortable noba wafunye stitches temuli buyiikayiika bukumuka bukola ki bugenda kukuyingira mu wuzi makinga uncomfortable ne bw'owebaka mu kitanda ky'omugulu n'osuula eri ne guno n'osuula eno wano n'oyonsa omwana wo nakawere obeera very comfortable bw'omala okwambaza okubeerako epaadi eno ogistabilizinga ne kannika kano kalaba luusi bino byebintu bye ŋŋamba bamaama bange abeeno bannange abalakizaala ali wano n'eddembe lyokka bannange kano akapale okalaba luusi kano akapale ekirungi ekikaliko kali reusable ne bw'obeera na bubiri kano bw'okoozaamu n'oyanika ng'oleeta kali abakyala bange nabagamba last time nga mbalaga ebintu byo ne bugaa nti bya bbeeyi kati tuli eno wansi kitebi bino ebintu lwose nze nkugambye buli mukyala yandibifunyeeko mukwano eddembe liri wano kanfati yokka okozaamu katini bwoti wotani soap ng'oyanika wali nga nenkyokozesaako kano kennyini kwoteeka ku ki ku paadi yaffe eno feyaffe twagikwasanga bisambi temutuzaayo ojja abandobooza kugambye ne bw'oteeka omugulu wonna obeera bwoti wano stability kati maama oli comfortable ate n'omusawo naye omwanguyiza omulimu gwe okulaba nti omukyala ali mu bubi oba omukyala ali mu mbeera webale nnyo n'omujjanjabi omuwadde okendereza emirimu so kati bw'omala kano akapale kaffe tosuula bw'oba ogijjeko ng'ejjudde oyagala kukyusa tosuula kantu kaffe kano kali reusable jjako eno you dispose it off ofune endala ate ekirungi ekiri ku bintu bino ekitali ku cotton oyo gw'obadde ogamba these things are eco-friendly these pads are eco-friendly they decompose mwana kano sikaveera kaveera naye kadecomposinga va ku buno obwammwe bu latest kano kadecomposinga kano koolaba era ogenda kajjamu oteeke mu kasasiro wo owa bulijjo it decomposes it is eco-friendly kiri proven si bigambo so kateeke wali kati eno gye weetaaga wali ng'omusaayi gukyali mungi kati ate waliwo gye tugenda tukomesaawa nga zisenvula omusaayi gugenda ne gukendeera kati ate nno nga oyinza obutagyetaaga nnyo ng'ojja kwetaaga eri bit lighter kati nga eno abakyala abanfoloyi nga babiraba kubanga twali tubayisaamu ngambi balaga leka twagala nono wawansi akitege nono wawansi mbagambye bino ebintu this is the standard rules just ndowooza tubadde tetulina grace information era weebale kujja this is the standard wabuza okugamba tojja kwakosa kotoni kamba naye kotoni edda kati nganze bakuddamu kuzaala basijja kukosa kotoni naye nabadde njagala okunoonyayo paadi nga zino zitukozesa mu peas esobola okunnyambako wali ate njutaba wakazaala kati nedaffe ng'abalongoose paadi eba tesobola kukuyamba
bulungi okitegeera naye kati kino kyo kigazi bulungi kikoma eno webale nnyo okyambala nekimalayo bbina ne bwoba olina nnyashi nga yakula neewola paadi ebiko lwaki sirikoza kufuna nnyashi jambulo bwambazi n'embigula n'obigulira omunnakawere waabwe so eno ogyetaaga wali nga essaawa ziyiseeko maybe the following day wazadde the following day omusaayi tuba tusuubira nti gukendeddemukko so you need this it's a bit lighter it's not so as thick as this one that holds more blood so kati zino paadi wano omukyala nga yakazaala wali nkuddamu kibuuzo ky'ombuuziza these are some of the products era lusa abakyala ne batandika okujja mu ddwaliro okuzaala eniwaffe ku ground ne zino ngenda kusanyuka mukwano obuzaalisa buba bugenda kunyumira kamala these are the things that mu byobagamba continental tubibagamba you show them the products anti kaakati mukwano tubadde tubagamba cotton and gold naye ebyo kati this is history tugenda kubagamba bino ate luusi abakyala nkubuulire wadde nga gavumenti tebiteeka mu mama kiti zaabwe abakyala bajja it's a matter of them telling them Mama Bella it's just a matter era abakyala okuva n'olwaleero just walk to the nearby pharmacy nearby clinic obagambe more distributors yabatuuseeko omusawo yatugambye paadi zino ze zirika mukyala w'omulembe omutebi guno okitegeera and you sirega wannakawere obusiruusi kansooke nkubuulire olaba ebiwa bamama baffe postpartum depression tebiba bingi mbeera yakubeeraawo mu kubonaabona nga toli comfortable tumazeeko emirembe emyezi 9 ate era ozadde era obonyaabona n'omusaayi ofuna bw'oyoza amasuuka bwe gastaininga ne paadi eno luusi egenda solovingira abakyala obulamu bw'otunuulira market gye tulina wano mu East Africa bw'otunuulira nti East Africa akatale abakyala naddala nga bamaze okuzaala obwo obigeraageranya ne Uganda products zaffe zibadde zitya Uganda tukyali bubi tukyali wala lwakuba kale tuba tuyita ensi ezikyakula third world ebintu by'abakyala biteekebwemu nnyo amaanyi okubeera omukyala ozaala oyonsa okola kino ensi ezaakula Ruth they've moved otambulako nze mukama mpadde ku chance etambulako nengendako mu continents endala beyond Africa naye olaba omukyala nze nga singa nali mbeera mu nsi ezo Ruth kati nga ffe wano ewaffe Uganda bali faatayiro ngaki singa buli mwaka nzaala because obeera wali nga buli kimu bwekiri nga the quality the standard the comfort nga it's just overwhelming naye kati eno ewaffe era tusaba eggwanga lino simanyi batukozesa lulimi ki we need to level up the game we need to level up the game tuve mu bintu biri ebya rudimentary let's adopt to these things Ruth buli mukyala newankubadde obaani obaani yabyetageza okubeerako mu bintu nga bino era I'm very very happy nti muzze eno ewaffe nkubuulira nti okuva n'olwaleero abakyala baffe eno bagenda bifuna naye do you think government yetefuddeeyo Ministry of Health ate yeba government tefuddeeyo oba ffe kennyini tutandika okwebeera nkuba bagamba nanyini mufu yakwata ewawunya webale nnyo kyogedde bulungi nanyinifumu yakwata ewawunya Ministry of Health ekozeeko byekoze naye ng'olugendo lukyali okitegeera olugendo lukyaliyo ninawe nabadde nsomako ku ma distributors nga eri mu partneringa ne Ministry of Health balabe nga batandika okuteekera abakyala ebintu bino mu tubisangawo nkutidde bijja kujja it's just a matter of advocacy kati olaba we tutudde wano you're not wasting time bagenda okutulaba Ministry of Health ejja kutulaba ewulire omulanga gwaffe gwe tukubira abakyala with time they will adopt but for the meantime nga bwe tubalinda Ruth abakyala katubyetuuseeko ate n'abasuubula bu drug shops eyo pharmacies you need to stock these things bino abakyala bye beetaaga abakyala beetaaga bonna okuddako banoboka abazaala baba beetaaga search n'aba menopause nabo kati bino byabazaala n'ate n'aba menopause aba bleeding dysfunctional uterine bleeding omanyi abakyala Ruth hormones tuyina hormones mu mubiri oluusi zitucyankalanako oluusi tutaddemu family planning nazo ne zitucyankalanako oluusi tulinayo ebirwadde Ruth ebireetera abakyala okuvamu omusaayi nga cancers cancer of the cervix you start bleeding abnormally tulina oluusi UTIs STIs nazo zituleetera era netala kwambala eno paadi ogenda ate kwambala waliwo bupaadi obulala ate nga kano
osobola okwepadingisa kano omusawo kwe yatugamba nti baba kusiibudde mumaze okuzaala kano omusawo gwe nayogerako naye walamuta Florence yagamba baba kusiibudde kano kwogenda nako kano osobola n'okakozesa ku bino byeyogedde waggulu. Thank you. Kano kati this is some light. It can omukyala wano ng'amaze okuzaala mu 6 weeks ezo eziddako aba akyavaamu kye tuyita lookiya ennaku ezo nga mu 6 weeks kati aba teyeetaaga bino ebinene. But this that kawana sexy eno beera mama pad gy'olaba eno eri very comfortable eri very soft nti omukyala agenda mala 6 weeks ng'avaamu lookiya naye ng'akeepadinga olunaku lulamba wadde kanakasana koolaba omanyi wali ebyo bipadi oba obimanyi bibabula mukwano ne bikusanga mu bbugo mweringi oyinza okwetakula n'ogijjamu naweka but this is very soft. It is very light, it is very comfortable, it absorbs blood very well. No irritation, no itching, no kusabuka. Okitegera when you're using this. So kano omukyala era yenna akeetaaga nnyo kano. Ali mu menopause, alina UTI, abundula amazzi. Ebintu by'abakyala obitegeera nnyo. Nze omukyala ali munda munzi, omukyala n'omwana. I know, right? So ababundula amazzi bino omanyi Ruth eri abakyala ababeera nga they bleed after sexual intercourse. Si bulwadde bulwadde n'abeera awo nkozesa ekintu epadingisa ebigoozi ne bazinga ebitawero ye wali abakwe eno ku ground Ruth eno ku ground oluusi babasigamba nti oba obusobozi bwa nsimbi naye just nga tebamanyi the right products to use. The right information. Exactly. Nga they don't know the right things to use. N'alyoka ayambala gundi mwaka ku mwaka Ruth wali owuliddeko ku kikulukuto. Yes. Ebyo byonna bizibu by'abakyala mukwano. Fistula. Urine incontinence. Abakyala bafuna birth injuries. Bamala okufuna birth injuries ate okujjukira bw'ofuna fistula Ruth ng'ozadde tebagirepairingirawo. Bakuwa time kati zezo procedures ze batapapira mbwenkya luli juzi. Lwaki tebakupapirawo? Depends. Kati period gy'obeeraawo nga otonya urine something like this can save you. Mwana gwe kyokka tugamba abakyala muzaalire mu malwaliro munywe eddagala yali agadde ebintu fistula they are preventable naye ate gyebiri so ne next month nno waliyo munange camp bagenda kuprepairinga abakyala abakyala wano si wano nzija yonna gy'onoobeera kati kambuza omusawo Josephine nti fistula ono ajja ku baana abatanneetuuka kuzaala oba nange Ruth nenzamu katono okuzaala nsobola okufuna fistula. Ruth fistula teriiko oba otandika butandisi oba wazaalako dda lwakubanga bano abaana abafuna embuto nga bakyali bato they are at a higher risk of getting birth injuries of any sort nga mune fistula mutwalidde naye ebiseera ebisinga kiva mu mbeera omukazi gy'ayiseemu mu kuzaala mu kulumizibwa leba oba ne mu kuzaala omukyala ayinza okubeera awo bamukoze operation ne bamudamaginga akawago ke n'atandika okutonya omukyala ayinza okufuna obstructed labor ne getting complicated omwana nga aganya okuyitawo ekiseera okisindika oli mukulumwa wali naye nga waliwo omwana aganya okuyita mu kkubo ekkubo liri blockinze off n'ofuna kye bayita obstructed labor kati obstructed labor eyo eva eno mu kulumizibwa wano the labor process bakumonitorinze bata tebalulinze awo oluusi bakuga omwana munene ekkubo ttono oluusi wandigendeddewo ku elective C-section bakumisizza busindika wakati awo abakyala nabo oluusi omwami n'agamba omukyala wange ajja sindika ssente z'okusongoosa sizirina abo nabo kizibu naye tugamba abakyala bw'omala emyezi 8 times ng'okyalira antinento bakutegeeza baba bakumonitoringa baba bakugamba munnange ojja kuzaala bulungi
oba tozaale bulungi bayinza okukulongoosa oba oyinza okupushinga weetegeke bwoti naye kyero kituzaayo nakuwa gy'ozaalidde wa gy'onywera eddagala lwoozi abakyala bakyagenda ne mu bana abazaazisa ku kyalo bamulerwa abo. Those are the things that are giving them birth injuries. Bamulerwa abo babisoma oba n'abaana musanvu osobola okusikayo omwana bamafiya naawe simanyi na gye babijja tebabisoma babeereeyo ne beetetenkanyiza kati omanyi babeereeyo basoma ku ddagala egganda ku kyalo okwo banogeredde omuddo asindiseeko bawadde abakyala baffe mumbwa babatidde abaana munda amuzaalisirizeeyo mu kyalo omwana afiiriddeeyo talina kyamanyi naye nkubula eruusi mu mulembe guno ebintu ebyo bikyaliyo but we need to level up. Oba tokyanyonyola nti nno abantu abasitaaga kukozesa pads zino naddala kati nga blada ye efunye injury ng'olina incontinence togenda kutambula ng'omusulo gukuyitamu nga bw'olinda bakukole surgery to repair your fistula weekuumiseeko kapaadi kano kali very comfortable kajja kukuyisaawo mpaka bwe banaakutuusa ku surgery appointment yo nga bw'oli menopause ebintu bikutabuseeko ovaamu kino ovaamu kiri ogambye ababundula amazzi weekuumisaako paadi eno nga gye weepaadingisa emazaako olunaku lwonna oba nkosanga zieza buli oti nkyusa buli kadde eno tokyusa buli kadde muganda wange yeruusa ekyebbeeyi kiba koko tebagikola katombo bagikola bamuziriza ogenda oteekayo 2 hours nokyusa 1 hour okyusa ekitandikano n'okuwunya akirina oluveera lungi eno giraba kano kamesh keina on top the softness the comfort kwegamba oyinza n'okwerabira nti olina fistula ng'oyambadde akantu kano otambula nti bibyo ogenda n'okola n'ogenda mu nyumba n'ogenda mu ofiisi n'ogenda ovuga emmotoka yo n'ovuga ebooda in this paka bwe banaakulongoosa problem ekuleetera okutonnya neevaawo oba paka bwe banaakujjanjaba kyonna ekikuvundusa musawo Josephine ntegeera ntya oba characteristics ki eza pad entuufu tulina okukozesa characteristics ya pad entuufu yino tugikutte ndowooza tutandikire wano ekisookera ddala kungulu kuno pad ebeera very soft and eco-friendly ebanga olupapula ebeera nga akapapula kati nti bw'ogijjamu tegenda kufuukira nabwo mugugu gwa kasasiro because kati nga pad eno edicomposinga osobola n'ogyokya ogiteeka wali n'ogikumako akabiriiti n'ogyokya then ekyokubiri characteristic ya pad eno ebeera a bit light tekukolerako mugugu wansi ng'ogyetaddeyo naye ate ng'ekwata olugenda mu jimu wenanga ekintu kikuzimbye agasimanya n'omukazi musajja bebi zange endomye banno okukuzimba naye nga kinyogoga kikutobezatobeza eno kikusiiwa kyokka ogenda kutuuyanira mu jimu waliza nisobola kumalako wiiki nga sigenze kaakati eno munnange wange ojja genda mu jimu okuba siitaapu zo odduke obuuka akaguwa nga tovaamu wadde kasu nga teri ategedde nga nange akuli wano okumpi siwulira nti nno olina ky'olina. This is the beauty. So kungulu ebeera nga kapapula just like you see this ebeera nga kapapula si kiveera si kikutiya wabula tugambe kapapula like just this one I'm holding Rose ye lwaki twogera bingi. Characteristics of a good pad is more distributed. Yes. Tunonye as simple as that. Sinasangayo kisinga kino ojama 24 hours labaga 24 hour refresh whether fresh 24 hours exactly and you're going to get absorbing a liquid yona gy'ogitaddemu. Thank you. Wow. Nze okuva we natandise okozesa ku zino munnange wange siddanga mabega kati infection zijja nyingi nnyo nga oli mu peace oli mu period nti olwokuba olina awantu w'okolera oli mu akeedi oli mu katale okolera mu musana mungi kati bukumalagana bwituuka eno wansi omusaayi gwekola ki ne pH ya vagina ekyukamuko mu peace yeeta infection ezo kati ate tusikasooke tuveeko awo waliwo kyessaakulaze kano waliyo kalabyeko mu tukambaza abaana akisika abaana togiyita pampa Rose si diaper
kale tugiyite ddayipa y'abakulu katugiyite ddayipa y'abakulu eyawukanamuko ne buli bupampa bwammwe bwe musiba abaana obuba buyita buddayipa kale kati kaneeno okalengera luusi ennaku zino waliwo n'abakyala bendaba after child birth kebeeteekayo kano koolaba kaneeno nako kayambako okukwata omusaayi ate era kakola ne kino kyekikoze so kano kambalanga nika ya bulijjo teweetaaga bingi just kuyingiza wano mugulu nakuyingiza wano mugulu abakyala bano abatonya abo abatonya bakettanire kati kaneeno ne bw'oba toyagadde eggulu eno you can buy this n'okambala bulungi nnyo wali erino omusaayi gwo nga gugenda wano mpolampola nobeera very very comfortable and very clean without any blood stains abalina enkindo obeera kakwata thank you lwansonga kali very comfortable okasika paka wano waggulu w'olukindo ate leero jjukira enkindo tusala buno abakyala biki basinga okukozesa nga bamaze okuzaala byolabyeko naddala abakyala bali wansi eno biki basinga ku ground wano abakyala bakozesa obutawero bakozesa gotoni ebipamba ate neryo nno n'abatateekako kaggoosi nakitanga bwe kiri n'akireta nga kikunkumuka ate waliyo puwa kwalite ng'ekikunkumuka bwe kisiba kiyingira ne mu ebyo oba baani ababikola oba lwaki tebababaaninga weebale nnyo tipi bazikozeseza ddala bazikozesa ebigoye babikozesa ne buno obupaadipaadi obwa bulijjo tebulina nno na musaayi gwe gukwata guli awo because the bleeding is heavy naye luusi akabi akali omwo omutwe ebyo oluusi bigenda kuleetera abakyala baffe sepsis mbuuza bitya tebiba sterile for example maama ow'olukindo baakamulongoosa olonze kyolonze akawuka kayingidde mu lukindo kyekiviirako abakyala okuvunda enkindo olukiro lwabika ne luyingiramu amasira luusi n'afuna paasi n'addayo mu ddwaliro luusi okimanyi nga bafunye sepsis osobola obbeera mu ddwaliro emyezi waginda beegi nga bakunyiga ne bakuzaayo nno mu theatre ne bakutunga buto ng'owulira okusannyalaza luusi basannyalaza teri asobola kukola ekyo nga tasannyalaza basannyalaza naye lwakubanga ensannyalaza y'ennaku zino yakyukamu luli baagiranga abantu ne baba anaesthesia n'agenda ne kati bakukolako bakuwa spinal anesthesia ne bakukolako nga bwe munyumyamu ne baddokita okukwata omwana wange ku mugongo so luusi ebintu ebyo abakyala bye beepaadingisa munnange bibaleetera sepsis ne bavunda ne bavaayo zi discharges lwansonga hygiene yabyo teri guaranteed agenda kikozaayoza nga bwasanze nno ne kajiiki talina ayanike bwayanise bw'anajjayo ayanule ateekate muziri engoye endala oluusi abaana bazzi nabo bakazanyiddemu bakotte mu bintu bye oluusi omukozi naye yeewuuyo kwegamba musawo Joseph Gatumba lwaki omuntu yalibadde akozesa bino ebintu bya modest beauty omuntu yandibadde akozesa bino because of the quality first and foremost quality comfort luxury eddembe buli yenna amenya kindeke luxury nedda si bbeeyi mwana wa luxury akufuukira akabasa kisinziira luusi bw'otagenda kuwa mwana mataga pusa olw'okuba nga tosobola gante ate abakazi twalemerawo ogawaki sijja kulya omwana wange anywa amata oba okitegeera so olw'okubanga paadi eno ogenda gyetuusaako okukozesa kiri ekitawel ne tipi it's not going to make anything any better you would rather get what is the standard is okitegeera weewonya ebizibu obulamu bwo bw'otadde mu ssaala oyinza okugamba nti paaka eno as big as it is ogiraba eno paaka erimu 15 pads 15 ogenda kukozesa nga bw'osuula naye luusi ogenda kuba weewunyiriza regardless I don't care how much you're going to buy it but you're going to save yourself money egenda suppose ofunye sepsis
Omanyi esente z'ogenda spendinga mu ddwaliro, emotional trauma ky'ogenda ofuna. This is going to save you all that drama. Just get yourself the right products. Ruth, we are not going to compromise on health, especially women's health, especially maternal health. Aina kantawanza n'agamba nti stopping obunya shaping shape your body shape. Kati kano kenkugambye body shape nkyokazaayo nekakuzaayo olubuto lwo nekalustabulizing nga muscle tezisaaginga saaginga. Wow. It dries fast. You know? Obeera dry tobeerera ng'okozesa 24 hours what? 24 hours fresh sensation. Owulira nga obanga yeekubye kaddiyo down there. So nga bwe nkugambye nti tugenda kubate nga tujja tulabe ku maama yazadde so kyose nagenda kuba tuyisaamu koko naye atubuulire obwannakawere abuulira atya and biki ebyo byabadde akozesa all along ate comparing ne bwe twogerako ebya more distributors bye baba nga bawa bannakazadde. So maama kulika baby queen king ayina kibiiri bannange wazadde sawomeka sawa 5 ez'ekiro. Olubuto lw'ebbugu mwaluwulidde lutya mukyala? Dosi lwangu wazalidde ku pitosi neba nti olina akayiso wati bannaye kulika enviiri tezakukeesi batugamba nti enviiri zikeeta mubijjawo oba yono mama affe fresh nakawere niyo nakawere omwana tumubikkeko leta y'akagoye alaba okwegolola. So yono freshest nakawere waffe Ruth. Kakati bamaama nga bwolaba ono maama ali wano naye eriyo ne bamaama abalala nga ye mu ggwanga bangi. Mu kumala okuzaala balina bye bakozesa kubanga bye biba biriwo Ruth. Naye ng'ate waliwo ebirala bye bandyetaaze kati njagala bibe mu kamwa ka maama yatubuulire maama nno waba azadde wa kusatu oyo olubuto lwa so mu bbanga so atubuulireko ku experience ye nga maama buzibu ki bwafunye mu byakozesa nga yeepaadinga. Kati biri ebiseera ebyasookera twakozesanga goozi ne kotoni naye obuzibu obulimu ekyo nti kotoni oyo agenda n'ayitamu nebikuyingirako eyo. Kati ebiseera ebisinga ogamba kankyuseemu olw'okukola ki olwa bino okubanga nfunye complication eyo kikuyingira eri munda oluusi mwadde wakosebwayo najja ofuna obulumi. Kati n'ogamba oba at least kaneeyambiseeko ku paadi ate eyo buli ddakiika olina okuba ng'okyusa. Yes yo tesobola mu piriyodi eno tesobola kuyamba. Kati n'ogamba kangezeeko ku eyo naye eyo olina okubeera ndooza nga luvannyuma ddakiika nga 10 towummula ng'okyusa. Kati n'ojja weesanga ng'ekino kyo tekikuyambye n'ogamba oba ate kanfuneko ku paadi nga ku zino pampa z'abaana eyinza okunnyambako naye ng'ogyamu olw'okuba owulira kiri oba okikoonye kubanga bw'oba ozadde oba oyagala obeere ng'atilisi ne bweweebaka tolina nnyo kikusumbuwa naye okwegira bannaye lekebera wano eno nga nayonoonese dda oba okitegeera. Kati obeera awo n'ogamba kanneeyambiseeko ne ku kino nakyo ne weesanga nga tekikola ekyo tekikufuula comfortable mu mbeera eyo. Tuba twetaagayo ebyaffe bye batukolera naddala ffe abakyala nga tumaze okuzaala nga kikumala obeera comfortable nakyo okikyusiza mu budde w'oteekangira kamera buli kaseera. Okwekanga otegeeza ki? Nga bwe nkugambye nti we nneeyambisa paadi eno ebadde nkolako buli mwezi sibeera comfortable mu eno piriyodi nga mwezaalidde okitegeera. Kati osobola kwebakayo yadde essaawa nnamba oba okimajja kanayonoonese dda twagenda okujja okulaba wena nga waweddeyo oba ekyo ekintu kitali kirungi.
Kano kaki? Kano eno ssuuka ya ddwaliro. Musawo lwaki? Anti kaakati Njazeewo bamaama tubawa lineni bwe bajja okuzaala. Gisasuuka ng'eya bulijjo kubeera nga tumugyazeemu yeebakemu. Kubanga tuba tetwagala aleete zavudde nazeewaka ate azireete mu ddwaliro. Emuyamba ki eno kugyebakako? It's a normal bed sheet. Obutastaininga gage ge yajja ewaka. Naye ate abamu baba tebali comfortable na za ddwaliro nga bakasooka enteekeko ewa yange nga kati bwe yakoze ono. Kati kano akataddeko aleme ate kustaininga kubanga ataddeyo pad gy'atali comfortable nayo. Yeepadingisiza ekintu nga tali confident tekistaininga essuuka ye eno eri wansi. Kana akanteekeko bikina eno. Kati waba naffe kati ng'abasawo agenze tumusiibudde atulekedde stained bed sheets tuba tulina okuzooza oyo jiiki oyo omo ezo washing machine n'abakozi abakola ki abooza. So kyova olaba nga tuba still tugamba nti buli bupadi bwaffe bwe tubadde twogerako busigala bukimala bumazi because tebugenda kustaininga. Amaanyi genteekamu nga njoza essuuka etastaininze gaba matono. Kusuuka estaininze Ruth omusaayi olwa paadi maama gy'aba ataddeyo. Akamempereza abakyala abaleyo bonna. Singa oba omaze okuzaala olina okukuuma obuyonjo. Kuba we tusingira okufunira infections, tusingira okufunira n'alwala oluusi ng'avaayo ekiso ekitali kirungi. Kati gwe n'omusawo osanzeewo ki? Bw'owuliddeko amabeere agayitamu. So kyensinga okubakubiza kino tekiriiko gavumenti bayamba. Kitandikira ku ggwe olina okumentaininga obuyonjo. Buli muntu wakusangira omutuufu takwenyenyaala. Kati bebi omuzaako ddi? Leeta omukyala muleke nze namubuuza family planning ateekayo ddi? Nakinandyagadde okusembyayo. Bamma mulina ekintu kyonna nga kimwagala okupromootinga like obanga ku ky'abakyala parts okulanga muziteeka ku bbeeyi eya wansi such that buli omu asobola okwafoodinga okugula paadi eyo asobole okumaintaininga obuyonjo. Kubanga n'olwaleero wakyaliwo abalemerwa okugula paadi eyo ey'Enkuumi-2500. Basically singa kisoboka zaali badde za bwereere ku malwaliro. Tekiyinza obutasoboka naye bateekeko ku bbeeyi eya wansi kuba omuntu ajja kulemererwa okunywa at least obuseera asooke yeetegeeze ng'omuntu atekamfadde ng'omukyala. Mwami tomuweerezaayo ku bubaka. Mwami tomuweerezaayo bubaka. Omwami muweerezaayo obubaka nti yeebali eddala otulabirira n'okuba nga ne we tuli comfortable n'okutuleeta mu lino eddwaliro lyaffe kubanga litufuddeko bulungi ddala. Yes. Okay. Eddwaliro baliyita ani? Eddwaliro baliyita Kitebi Medication Center. Lizaalisa bulungi nnyo. Operation eba nnungi. Normal delivery eba nnungi. Wasengise busengise? Baakulongooseza? Omukyala ng'oli mugumu. Munaaga nti kisinziira n'abakukoze. Kituufu. Toyaziza so bwennange otyo tubadde olunaku olwaleero omukyala alina ali ng'otandika okuzaala oba ng'obadde ozaddeko ebintu ebirungi obutegere gye biri more distributors wonna w'ogisanga osobola ogifunako ate na pharmacy zonna zonna ezitudde eggwanga Uganda osobola ogendayo n'obuuza lwa teziriiwo then n'ofuba te okulaba ng'ogenda wennyini ali more distributors bali Kamwokya. I think that's Kamwokya we bali ojja kubasanga obeere nga wefunayo Bella mama oba mama Bella kit obeere ng'okiteekamu keesi yo. Otherwise, have a blessed day. Until next time, Ruth Kelibero Bwanika. Ciao. Nange kyananga kirungi. Nezzaako mangu tobaawo. Walukinde bagamba myaka ebiri. Ate tebakyazaala bati. Bazaala batya maama? Ozaala opulaninga. Ng'opulaninga ki kibuga opulaninga? Olina okuba nga weekolera omukazi yenna ow'ennaku zino. Olina kutunuulira ssente za mwami wo akugulira ekizibu. Ennaku zino biri expensive. Omukyala atandikirwako okuba nga ategeereke ekizibu oba weesiiga kyabiri ekitandika. Emitwalo 2 nga weeziika.
Nze kyange nsiga kyakasanvu. Oba bwesiiga akasanvu ku mukwano Kivasiriini. tekakola. Nayida. Ndi ntya ndabika nti. Nolabise bubi naye ng'oli mu asatu. Alimba tali ku Vaseline. Alimba tali ku Vaseline. Alabika ali ku 55. Yaliwo oyo. Nakyo Naye kiziko. omukyala namanyi okuziga mpulirako nange neddaali. Naye n'omwana nno ate yalina gwe yasiza akazigo. Akesiigira mu ndeera. Otomulaba abadde muto naye akasikiini kyekyo. Tekuli yadde akakalabe. So awamu n'ekyo olunaku olwali bwe tubadde wano Kiteebi Medical Center ne musawo Jocelyn era nga twali tuyitamu bakyala engeri z'okwekuuma nga mumaze okuzaala ne mutafa. Thank you so much for coming. Hey man, mukyala mumeesawo mutyangaayo. Anyways, until next time, ciao, bow, see you in Ginger. All right. Yes, bye.